Okay, tuwa kusayimu official nkwaniriza online subscribing akumukutu wabango tuwa mnundi ya gusose. Zese imo, then guwa tuwa kubibia sefa inebecha kuhikeni saa bili paka sawa sato sofanga na usinzi la unovilanga atwe otwe gatako. Tukulete daba ntuwa benja unako raelo ndiku set. Ababe ila neba muita Medi, muita Ahmed Lubowa. Abakazi olwa sinzi zaza nya, mulo oza manyo mkwano ila mumuterano muo mkorukisa na abawa. Abawe kumagezi kumukwano tetumanye oba ngayi ryabi wandi kamu jatukane kwecho nenga mbaniriza nina Medi wano mu Uganda tu imebega ka obujukira tu ina London shock nga tuwe tunaba no ebigere ogeno labe London shock twali nako ensi tano kati abaina abakulanga mu ina TV then doza Ebony zeliye mabegako ndozo ekirale nye kya kituta abantu nyo ku TV yali OMG. But of late, echina Uganda echitwala abantu nosanga abakazi nga bakyenyumiza no kyenyumiza either antu nonsa makungula. Aromatic entertainment teyeganika. Bwe kituuka wano mu art, mu film ne drama, baina ekintu kye bakoze. So ye medigera patunyamu ko katono nnyo atubulire. Musawo ki oba magezi ki yasomera wa byakola banne wachi tebabikola. Medi nsanyi sokula. Kale mkamwa. This is Kafiak. Bogambot, the Bulunji Mugana Simon, Jeval Cosibo. Sans the Cusetti, eh, but the Cusetti one on Polampola. Shooting us through Macunga and Tunu Soba. The Atina project to Colendala, the hostel. Over them by Mamma, the Yaranam. Yes, sir, your project in that to Cola, now you traventi, the Fukayo Mulambi. Yes, sir. Medi Abantu Balava Biocola. Ngatestona buza ku bantu ngatona kola chi kiche kifula Medi kyali okwekirizamu kiche kimufula kyali nti ebiseera bisinga njagala nnyo okwekirizamu kyendoza ku mutima gwange ate njagala nnyo okulaba ku kyenkoze nga nkiraba ka wonti nze nkikoze kiche kimufula kyendi buza kuba kulaba abalabi baffe nsanyusa nnyo okubalaba oba okubasinkanako era ndi musanyufu nnyo okubeera nti omukulu ono ankyazizaako wano okunyumya muko naye emboozi yaffe tugenda kugiva gyetandikira paka gyekomera oba tugenda kuba tugigabana tulumako wano eddakiika abiryasa tugetugegana gwerako nga emboozi ayagala Medi agikoze eki aginnyonnyose tutandikire mu bintu by'owandiika mu mizanyo gyo gyensinga okulaba onyumirwa nnyo conflict wakule wamwe mulina entalo oba akakodyo k'okozesa okufuna attention y'abantu nti ndowooza buyinza okuba buyiiya ngaate n'entalo era zaaliyo entonotono teziyinza kuwula mu famire nga bamanya ebintu bya famire entalo zikola ki zibaamu n'ofunako experience ku byo ate nawe noyongerezako ekitone yesebo nga tugenda mu fiimu zizoowandiise fiimu ki gye wali owandiise ndala zino eza TV ezigubira gy'ogamba nti wabula baaba eno yankolera kyenjawulo kyendabye nti buli firimu gye tuleeta eba esinga ku ginne waayo ffe bwe tulaba nti bwe twakola firimu eyitibwa Nawolov twalabanga yennungi mu kiseera ekyo ye project yasooka nga omaze okuva eri gye wali nasookera ku kirungo nekola ekirungo nga tulaba kirungi bwe tuleeta Nawolov ate nga naye tulaba yakola ki ne tudda mu makungula ate ne tulabanga masufu kati bwe tuzze mu ntunnunsi ate tulaba yakola ki kagamba kitegeeza nti buli kye tuleeta mu kiseera ekyo kyeki bakisinga obulungi yes bob oyina ssaawa gyewaleeta okwata ebiwala ebirungi n'obiteeka ku set abakazi ne balaba abakazi babyegomba kubali mukazi yandi agadde okulaba mukazi munna alabika obulungi abasajja otomatikale banyumira okulaba ku bikazi ebirungi ako kakodyo ka muwandiisi baka director kiyinza okuba nakyo kimu ku byo kubanga nze musajja musiraamu mu busiraamu batugamba nti bobo yagala okuwasa omukyala londo oyo asinga okubeera omulungi gy'oli kubanga nze okategedde ako omulungi gy'okola ki kubanga omulungi gyendi ayinza okuba si mulungi gy'oli so bw'oba weyagaliza ekintu sooka weyagaliza ekiki ekirungi gy'oli kati ebyo nayo nkola yange nga lubawa nsooka kweyagaliza abo bendaba nti basobola okunyumira mu bintu byange era nange nembabaleetera so bayinza okuba nga tebasanyusa balala naye nze kye nsookerako okukola ye muntu wange oli ali mutima gwange era bandi bosanga nga babyogera abo tebalina talenti balabika bulabisi bulungi talenti ziri eno ekyo si kyekikulu nze nkola kyempulira muki munda mutima gwange kyendi
twabuli omwaine ndoza ye okay tovola bawe sanga gwe saimo atenzani kiseza tesobola ku kufanaga na mundoza na mbikolwa okay tu omuntu akulaba na omuntu akuyita omuzanyo omulungi okikiriza oba kubagowe wandikira byo yagala no salawe ebigwa mugundi eyo joyagala oba kuyita omuzanyo omulungi nawo okikiriza nje nyanga akiwakali ya nsobola okushikiriza right olwensonga nti Yesu Kristo yalinga Katonda amutumye okujja gye tuli banja abamuli ku lusegere bamuwakanya obubaka bwe bamusangako buli kimu ekyamukangako nga bamukola ki ate abamu ne bamukola ki kakati nze lubowa nyekkiririza naye banja ate abankola ki abampakanya ekyo si kyekikulu nti ku mikongo gyabwe kuli baako abalikkiriza naye nga nze kyemmanyi kyenkola nti ndi mulungi mwekyo yesebwe tugende wali muzanyi wali mu movies ngozanya movies ekya kujja okubeera nga specifically oli mu movies kyali ki okwananizanya movies ngoli mu movies ekyankola ki ekikujja mu movies not dark stage kati oli mu movies ne stage kye kikujja zaali sente oba ekitufu nti zaali sente kubanga stage eriko sente mu kiseera kino kusaidi yangu okusinga movie nti movie wetumala okuzikola tusooka ne tunoonya tuzifunyeemu tutya kubanga zonga zo tezinatandika kutuwa sente bulungi oboli yao nti batusasula sente tuzikola ki ekyamazima tufunayo akatonotono akasobola okutuyimirizaawo ne tubeerawo naye bononye wala ate osobola okufuniramu okusingawa wano kyekimu ku byatwalizo genda ku stage nti ku stage mugenda ne mukola ne mufunayo kasente nemweyagala kusinga sente sente tuziyite sente lwa sente tuziyite sente ne tufunirayo sente muto yakubye mali ya fulo olumala anyumiza nti mwali ku Maria Flom ku bayimbi ba Uganda abanene ng'ayina waali empewo ng'efuuwa ebagana nayo mwana ono mulogo bannae tebuba bulogo giba oluusi mikisa kasitoka Katonda obeera ng'omusaba naye akuwa ekyo kyokola ki akuwa kyoyagala ekyamazima nti abantu bo tubafuna ekyo nkyebaliza mukama kibi nnyo Katonda okuwa ekintu ate n'okyegaana mbu tokikola ki alhamdulillah abantu Katonda abatuwa tubafuna aromatic entertainment sawa zino brand nene ogizimbidde mu buyiiya erimu abawala naye ebibiina ebirimu abawala bitera okumenyekamenyeka mateeka akigoolina kuba ndaba ennumu olina nyingi wano mateeka akigoolina mu gurupu eyo kuba ebiseera ebisinga sente ziyinza okugaana okwawula naye dayirekita n'ayita omwana waayita omwana n'agaana kamera mugamba kuba shooti eno omwana n'agaana okuba shooti aba dayirekita yayisa omwana waayita gurupu eno mu ssaawa eno bikozi buli omu agitunuulidde biki bitendera ki gw'ogizimbidde so omutendera gwenzimbiddeko ekibiina kino nti ekisookera ddala abantu bange benkola nabo nasooka nembalaga nti kino ekintu si kyange nzekka ng'omuntu kyaffe ffenna kitegeeza bwe kiba tekiriiwo naawe tojja kukola ki kubaawo kitegeeza tulina kukikwata ffenna wamu okukituusa bwe twagala okukikola ki ekyo nekibalaga nti tukolera wamu nabo ekyokubiri ebirala ebisinga okusuula ebibiina ndowooza abantu se babasasula sente oba tebabasasula kikola ki dayirekita n'ofuna sente akakadde buli mwana ayagala omuweko siringi olukumi addeeka naate singa ezaako okubalansi nga nemanya nti omwana yalese ebintu byewaka yalese emirimu gye yalese ebirala byalina okukola ki kamuwa ekiwadde kitono ekinamusikiriza okubeera nti akola ki kwegamba kitegeeza sirya nzekka ate abantu bange mbalagira wamu tukolaganira waki wamu n'obuyiiya tukolaganira waki mbeebuuzaako nti ndeese ekintu kino naye gwokiraba otya n'omutuuza we nomugamba gwokiraba naye naakuwaendowooza ye n'omulala naakuwa ki kati n'obigattagatta n'oggyamu ebitasaana n'osigaza ebikola ki so bwe tiwe tukolagana bwe bumu kitegeeza ki omuntu okuzimba gurupu okugijja ku scratch watandika ne gurupu n'abaana bayinza okuba bazanyi balungi naye omuntu yandirozeza yanifunye ba all stars tulabyeko groups nafuna najja eno kyamaki ali osanga wali ali naye alina ekiroto nga kyolina kyamaki ekiriwo ekyokujja okufuna faces empya butyayagaliza ebibiina ebimu ebisinga obungi abakulembeze babyo baagala bye bababeera bo buli kimu be bo naye nze mpa abantu omukisa nesirabikana mu firimu ng'eyo nebagikola ki kitegeeza nteeseewo emigi gy'emiki kati ova weesanga ngaolaba romantic entertainment seetaaga kujja memba bweru nti buli gwe njagala mukola ki buli kalakta gye njagala njirina lwaki nti mpa abantu omukisa okulaga ebitone byabwe ntegerekese bulungi yensonga lwaki ekibiina ky'amaanyi era weekiri bwe kityo
Yes, bro. To subire faces empya obakati wano watuka zolina zikumala. Ah, era zino zenyina kati rasizemba dina zebangalyo na. Nzija nteka wa abantu abachi. Kwa abantu bwe tukulagana abamba tambula abachala abamne bafumbirwa, bami babo ne babagana okubera bintu. Abamba gende ebweru n'abasajja abamba funa emirimu egisinga kujituli nawo ne bafuluma chova bikisera mbanzimba. Ate ne babayirawo. Nzomana wabatambude genda bwe era bwakoma waddawa. Kubanga laba yowasani dokuda. Sivumirira balala. Babula nze njogera chinkwata kongo muchi. Abantu tuzimba buli kaseera tuleeta emijije michi. Emipya ne gibeera abantu bala kufesa empya. Era mujazira bamaasa awo. Ng'omuwandiisi nga directors challenges size wakasinga okufuna mu business ene banga lyo gimazemu. Nti kizibu kye tuyina kyensinga okulaba nze. Bannaffe bwe tukolagana ffe na mulimu. Teri basiima. Bakusiima sente z'okola zaawe. Si kyekyo. Bw'olaba omuntu ng'akoze ekirungi omusiimako nti gundi akoze ekiki. Naye oli buli lwalaba ekintu nga olinako ky'okoze anoonyamu nsobi gy'okozeemu. Tuli bumu. Bye bimu. Abaana aboogera bagamba nga bwe yabyoza luli, bwe yabizza. Ebyo era nze mbatunulira ne mbasekerera. Kubanga bwe batuyita okugenda mu muziki oba mu kereziya. Tebayinayo kipya Bayibuli mpya yazze gye batusomera oba Kulaani. Batuzza mu biri bye twajja tusoma. Ntegerekese bulungi nti bw'ojja n'osoma aya nga yali ekugaana obwenzi. Tuli bumu buli omuntu obwenzi abukola lulwe. Gwe Simoni bw'oyenda munno si bw'akola ki? Kati nkulaga Simoni bw'ayenda naye nkulaga ne Bobiki bw'akola ki? Kati gwe bikulumira wa? Kwa bonna si beeba ki? Gwe owulira nti bikuluma nnyo nti bye bimu engero nzooza mugendo wandiika ezizo z'otayozaamu nze ndeka nkola ebyange. Nakwekyaliza. Kale kakati nga still ku mboozi yayo oyogedde ku butayagaliza. Naye Medi naye bagamba yeggomu ku bantu abatayagaliza. Wali mu firimu zo ng'ozitambuza ozitadde mu maduuka ziganiddemu tezikyatunda. Banno ne bakulaga nti singa firimu zino engero tuziteeka ku siteegi zikola. Masoka kigambe masoka ne mufuna omukulu ono yava mu Diamonds Assembly yani bane munyambeko senabulya bayi yabayigiriza engeri gye muteeka emizannyo bwe mulabanga kikola oyo gwe mwasooka okufulumya ne musooka mumwayizanga wakwanye gurupu wagimazeewo akati mumala okufulumya senabulya ndoza naye n'oyiya n'ogamba afulumiddewa ogenda okukijjukira nti akati mu gurupu nze mugezi asigaddemu nze njiya bali bayina mibiri naawe n'ofuluma lwaki toyagaliza nze siyagaliza kubanga mnaye obanga tuli masanyalaze nga nawe okimanyi gwe fuse yeteka ka masanyalaze sigeza nti gwe oyalingi omuntu atayagaliza Simon ndoza nyizo okuba nti aromatic kyekibiina ekisinga okukuuma abazanyi baakyo nga bwe bali ekyo kitegeeza nti bwe bali baba bamativu naki ne kyebalina oli bwaga nti saagaliza nk'omukulu oyo gw'ogambye yatusanga bwe tuli oba twamusangana yakola ki wabula twamuyita kutuyambako ku ekyo kye twali tulimu kubanga ye yali akitusinzaako experience kati ekiseera kye kyotuyambako bwe kyaggwa nga tulina omuntu akole ki naffe tusigale ffeka okwo tekwali fitina Simon bwe nkuyita nti jangu onnyambeko kiba kibi bwe tumala tutegeranye naawe nga kiwedde ate mba nkwagaza ki waliwo wompita n'enkizuula nti wompise wewo we nasubwa edda kati ntuuse ewaka ate waba wawo gwe Simon kati waba okola ku BBS yafuka iyo era tayimu ejja kutuuka bakugobeko buli bakoze ebitasaana oba kye bakulabamu we balabanga waliwo omulala akikuba okusinga oba oyina kukola ki kati omuntu abantu ekizibu kye tufuna nabo nti buli lwayita omuntu nti Simon jangu tukolaganeko mu kino yalowooza tosobola okuyambibwako si kibi mu by'obuntu naye abantu batutwala nnyo nti bwe tuba tubayise nti jangu onnyambeko n'omala n'omugaka kati kiwedde nti ate oba omugobye si bwe kiba tuli bumu obayize nzizi musajja akkiriza nnyo mbyafaayo ky'ova ola bannabbi bajjanga mu mitendera ono bwe yajjanga n'akola ogugwe mu bulembe gwe ne guvaawo ne batuwa omuki kati gwe lwaki olowooza nti twali badde kwoya ebbanga lyonna ekyabantu kye batasobola kukkiriza naye teguba mutima muki abantu kyebasinga okulowooza nti mutima mubi nti nze luba wanjagala nnyo okukola kyempulira ku mutima gwange tonkozesa gwe kyoyagala kakyovala akasajja bakoogerera nnyo tuli bumu lwakuba nti nze tonzijja ku muki ku mulamwa tulabe groupu za drama wano zibaddewo nnyingi
abamu naye buli omu gwe kiroto kikyolina nadala kweno side ya drama John nga tunagenda mu movies aromatic yagala ebeena ki because currently wandoza group ekola ku Christmas e Kampala eriyemu Ebony is because ya ina theater. Which bigger plans do you have kweno industry bago sende muzikola Je suis déjà dans le théâtre, je suis déjà dans le théâtre. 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 Challenge, vous avez dit okubanti eno bwejja tenda bane vumbe nja ne vumbe because one roses and karalomati kuba weri nga free talent weri ebonies weri sija gamba avumbe na tavumbe de nenga zona sigadde za amanyi one roses drama akula gwe drama omulaba wa ali mpozitive nze drama yemulaba faba mukola fefe nyini fetu muletero musula nti ebintu bya fita tshabi wa budde bukola chi bomala yensonge kola chi tukola kulia mu bya fena kukola chi bogenda rono kola kashone kakusala Enje to yagala kola chi? Ne bola bafuje tujje ekintu kino. Nze namale emyaka n'emyaka ngamba abategesi bantegeke. Nenga tebagala kola chi? Abiba bagala tegeka je ekitali. Wei pale nyo, nene manya nti nina kola nyo. Bajja kola chi? Kutegeka. Era katonda nansasi olomali livu gwenina ne nkola nyo. Era kati bakola chi? Bakutegeka na uli atoko togulikako. Ee, era to malaga ne yimba mu. Uli akolinga nyama yamu. So mucho. Nti omulimu guno senga tukuba obudde ne taggwamu maanyi. Mulimu mulungi nnyo. Ekisooka ogukola onyumirwa. Ogukola okola ki? Ogukola ogunyumira. Tovaano ky'okwata esente ogenda osuubula ekintu ekyalina oba okisuubulebwa. Bwongo obwo bwennyini bw'olina okuteeka wali ne bakusasula mulimu ki ogusinga ogwo obulungi. Simon ogambye ne weebaka ewuwo n'oyiye ekintu n'okera ku makya ne bakuwa ssente. Kati gw'oza lwaki onnoonyezza Simon? Sinkunonya chimba denkunonya. Bwacho lozo badonya. Banji bwacho soba kola bano banonya. Ne onnonyo lwecho chenkola chi? Tulebomu. Olwecho chendi kati kulemerako nokola chi? Kati nawe saimo kunonya kwa tanga atene nkufuna mu. Kati neza buli muntu ayina kufuna kumuchi. Ne problem je tuina wana abantu buli omaya gala afune nga muneta koze chi. Oba ufirwa chi? Tutegere kse bulonji. So bye bitawanya nga. Tuogere ku ntononsi. During time ya COVID, tetute mwali temukola. Kiki yagwako ebizibu waliyo bilabanti. Batu gano kungana okubira wamwe ntambula ne bazikola ki? Ne bazisiba. Ne tukama nafika tuumule tulabe embeera nti ekola ki tuleme kumanya mateeka ga gavumenti. Okay. Embeera eterera. Abantu laba bano babbire ku bibuuzo. Entunuse ekyali yo banga ki? Ekyali yo banga ki? Simanya nti banga kiri ogenda kuteera mu bintu bino. Nenga tunu secha atambula mpaka miezi ngebi di masu. Okay. Yesebo. Atuwe ku story yentu nonsi. Ya waka neta ku story endala zoba dengo kola ukwa ukana kwe wabagera antino kale mbo zifana gana. Ntienja ulo kuyo. Echitufu chiri nti. Oma inyina abayimbi bakwano bange. Omukulu Geoffrey Lutaya mkwano bange. Ya imbo oluyimba angabalu yita oli misi. Yali ategezachi. Miss, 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 miss,